Kulisawe na temu kumulamu na tee, tuchia gina maso nga bugoro nukutu saki nsonga butati mbisambu dembi, chundi bie gwanga ebitali bimu. Tugenda genda kuna dala kumkaini zibadia kutaka wakati uwaka waka wa Buganda ni omugaga Haj Amis Kiggundu. Chadache, Amis Kiggundu chino ganiza ni chachiseda na tee alikire uwaka waka wa Buganda. Itakire badiri kanila hidiri kupi muika bibiri mwana. Onagama ntitasubula kubanga asikangano mugua nuwaka waka wa Buganda. Chisena na tee, abelenga va mkaini zibadio. Omugagga Haj Amis Kiggundu ayolesezza obuzira wakati mu maziga okwagala okumuyitamu najja enta mu by'ettaka ly'ekigo libabadde bakayanira n'obwakabaka bwa Buganda. Kiggundu alaze obuvumu obw'amaanyi n'awaayo ettaka lyeyagula eryayiika bibiri mwana ery'obwakabaka ng'agamba nti tayinza kuttunkana Ssaabasajja Kabaka oba obwakabaka ye ng'omusajja Omuganda ate omuwulize eri omutanda. Nze n'obuganda siraba njawukana weeva. Ffe Buganda ate Buganda ife. Era ndowooza okuva ensonga zino we zaatandika temunnampuliranga nsi tusize eddoboozi wadde n'akatono ku nsonga ya Buganda. Ng'ayogerako n'abamawulire oluvannyuma lw'akafubo kamazeemu essaawa eziwerako mu yafeesi eya Buganda Land Board, Kiggundu annyonnyodde bukya bwe yafunamu ettaka ly'ekigo. Keryogerwako nze naligula Wakiso n'ebyapa ne babimpa registra Wakiso kuba yegaba ki ku district yegaba ebyapa. Era ndowooza n'ebyapa twabijja abasinga mwabira mu social media. Omulangira David Wasajja, abakungu ba Buganda Land Board, abakulembeddwa mu ssenkulu waayo Simon Kabogoza, omugagga Godfrey Kirumira awerekeddeko ku Kiggundu, Ssaabawoleza wa gavumenti ya Kabaka Christopher Bwanika n'abalala. Ettaka erikayanirwa liri Kiggo mu disitulikiti ye Wakiso era ku lw'omukaaga ekibinja ky'abakungu okuva mu Buganda Land Board bali lambuza abamawulire wakati mu kwemulugunya okungi. Ye Ssaabawoleza ow'obwakabaka bwa Buganda Chris Bwanika atubuulidde butya akafubo bwe katambudde n'agamba nti bakyeyongera okwetegereza ensonga zino. Amis Kiggundu ne ttiimu ye bazze wano okwogera ku nsonga ezo era tuzoogeddeko era nga twagala okuzinogera eddagala ettaka eryayiibwa mu kyano ligenda kuggyibwawo nga bwe tweyongera okwetegereza okunnyonnyola kwe batuwadde naffe kutubannyonnyodde n'okulaba engeri ki ensonga gye ziyinza okugonjolwa. Ye omugagga Godfrey Kirumira omu ku baluŋŋamya ababagagga abato mu Kampala agambye nti we batuuse wazzaamu amaanyi era nti kati beesunga kusisinkana Ssaabasajja Kabaka ku nsonga eno. So tubadde okutesa kubadde kulungi nnyo era kusigadde mu kafubo wabaddemu mulangira ne Anthony nange ne Ham tuli kigenda kusukaawo era nebintu byonna ebyogenda mu technical teams tuzigobye bivuddemu kati tugenda ku meetinga Kabaka kumaliriza kumusaba nti waabaawo waliwo ensobi zigenda gonjebwa ettaka bagenda dijjawo mfurege gutambule bulungi. Bino ebituukiddewo ng'obwakabaka bwa Buganda buli mu nteekateeka ez'okutwala omugagga Amis Kiggundu mu kkooti ku ttaka lye yeegulira kyokka ye olunaku olwaleero abayungulidde ttiimu ey'abapunta abakugu mu kupima ettaka bagende beerule empenda naye kino oludda lwa Mmengo lukigaanye ekirese abaagula ettaka lino nga banyeenya mutwe. Ebirala bye tutegeddeko ebibadde mu bituukiddwako mu kafubo kano ye mulangira Wasajja okuteesa Kiggundu ne Mmengo bagabane ettaka lino eryayiika ebibiri mwana nga kino kyakwongera okuteesebwako. Bya Robert Mutebi ne Eric Sebalamu, Salt TV.